Beyond the newsroom, where untold story is revealed. Amawulire agakagwawo si malungi yadde akamu bwe kati munnakatemba munnakinku ennyo nnyini ddala munnamawulire veteran journalist and omu ku abo bannayuganda ababadde ab'amaanyi era empagiruwagga ba citizens oba be tuyinza okuyita ba senior citizens avudde mulamu bw'ensi eno ku myaka egy'obukulu 72. Alex Mukulu avudde mulamu bw'ensi eno olunaku Ebuvanjuba nebugwanjuba ewaka wasigalawo ewasinga. Beyond the newsroom gwe mukutu ogukuleetera ekyo ekisinga katiranga naffe ng'oyita ku noti 771 44 53 ne noti 744 26 41 na bino bikulu tetulanga bafere tetulanga basawo ba kinnansi n'abagwa mu koowa eryo mwebale kutuwagira. Thank you. avudde mulamu bw'ensi eno olunaku olwaleero era wenjogerera kaakano ge mawulire ge tufuna musajja mukulu ono nti avudde mulamu bw'ensi eno. Afudde ki kyekimusse bibadde bitya ye abaffe bigambo ki ebyo byasibye okubanga ayogera bebino byonna tusobodde okubanga tubikuŋŋaanya ye biki bye tunaasigala tumujjuukirirako. Alex Mukulu y'omu ku abo bannayuganda ab'enjawulo abagenzi maaso n'okubanga ate bateeka ettofaali ku ggwanga lino Uganda era ng'ebintu bye bagenze mu maaso n'okubanga bakola byakujjukirwa ebbanga lyonna. Kale ekyewuunyisa okulaba nga Alex Mukulu avudde mu bulamu bw'ensi eno mu mbeera efaanana bw'etyo 72. Emyaka giba gikyali mito naddala ku musajja. Weewaawo bingi nnyo byenkuleetedde ogenda kubanga ate byonna obimanya. King Saha wuuno ku kyeyakoze kololo biki ebyo ebiddiridde byonna mbikuleetedde. Waliwo Kadaama agenda okukomezebwawo kuno nsonga zivudde ku ki birabika nga ebintu byonoonese kwoteeka okweyongera okubanga ate biranda buli olukya. Weewaawo nze Deni abaweereza wano wenkusabira wenkusabira okubanga ate video eno gyempera like bw'ogiwa like ebejja kuduka emisinde mingi etuuke kulisa kino mwasobola okubanga agifuna ate era mu ngeri emu naawe atulaba nga gwe munundi gwe ogusosola video zaffe nyala okusaba otwegatteko mu butongole ng'osubscribinga bw'oba omaze osubscribinga definitely kiba kitegeeza ofuukidde ddala kitundutundu kuffe. Weewaawo munzikirize wano wemba ntandikira. Amawulire si malungi yadde akamu n'akeddagala era genfuna mukadde kano nti musajja mukulu Alex Mukulu avudde mu bulamu bw'ensi eno. Okufa kwe kuzze nga kwakibwatukira nnyo nnyini ddala naye bingi ebinaamujjukirwako era ebigambo byazaayogera ebyewuunyisa mwemuli akatambi akasinga otambula ku mitimbagano ng'agamba abaana nti muunya. Alex Mukulu yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi yazaalibwa mwaka gwa 1954 era wenjogerera avudde mu bulamu bw'ensi eno ng'aweze egy'obukulu 72. Musajja mukulu ono munnasingo mulambirira era nga yazaalibwa omwami amanyikiddwa nga Paul Kayizi Lugayizi then kwoteeka ne Victoria Ndagire ono nno muwala w'omulangira Yokaana Kimbugwe wali Elungujja era ono nno yagenda maaso n'okubanga asomerako wali eri ku Kololo Secondary School era n'asoma film and drama ku Makerere University Kampala then n'agenda maaso n'okubanga awandiika emizannyo egy'enjawulo oba ebigenze maaso n'okubanga ate bisinga okubeera nga bimumanyikibwako Alex Mukulu ng'omuzannyo gwa 30 Years of Bananas, omuzannyo gwa Wounds of Africa kwoteeka Guest of Honor. Bw'atyo musajja mukulu yezuula n'aba munnakatemba nakinku kwoteeka n'okuyingira ensiike y'amawulire. Abadde musajja njasa biggu musajja ate erya ntama era kankuwe katambi kano osooke owulirize ebigambo bino. Ono Alex Mukulu ng'agamba abaana bano nti muunya temutukkiriza nze temunzikiriza kulaba amazina gammwe oluzinye mwenna ne muunya. Toyinza kuzinira muntu ng'owunya bw'otyo. Owulidde sirabye na mazina olutandise bwe muti ne muwunya.
toyinza kuwunya. Toyinza kuzindira muntu ng'owunya. Mulekerawo. Nga Nakatemba Alex Mukulu ebintu bingi byagenze maaso n'okubeera nga akola kwe kubeera mu exhibitions ez'enjawulo okubeera mu myolese egy'enjawulo nga guno eno gwayolesa ekitone owaava abalenzi bano abaali abasatu abaali bayimba nga bazze bambi nga kavubuka basusseeko nga bakyumuukako Alex Mukulu sinza wuliriza bye muyimbadde bye mukola baneemuunya sound eyo yatambula nnyo era bangi bagimanye. On the other part or the other hand of Alex Mukulu abadde munnansi omulwanirizi w'eddembe okuyita mu bitomo biyiye n'okukozesa eddoboozi lye ng'ayita ku mikutu egy'amawulire era ono abadde yatondawo ne podcast gy'abadde yagenda maaso n'okuba ng'ayisa okwo ebirowoozo bye era ebimu ku ebyo Alex Mukulu byagenze maaso n'okuba ng'akola kw'oteeka okwogerako bye bino wano biwulirize. Abantu bangi batya abalala tebakuba bululu abalala tebakola ki omuntu n'owulira ng'agenda mu kibuga asooka kubuuza wali watya eyo kati okola otya n'abantu bwe batyo okola otya n'abantu bwe batyo nga bonna bali mu kutya wali watya eyo kyekiri ekyo kikome ate ffe tulina okikome tumanye nti waliwo conditioninga okutya tumutye tubatye tujja kukola kino olugalo kino tujja kukola kino ebigambo ebizibu ennyo ebikozesebwa crush them ukozesa ekigambo ekinene bwe kityo kyaki omuntu jinja ogenda mu crush nga jinja neta kati ekigambo kinene nnyo naye kirina kyekitegeeza nga ffe abasoma literature anda toni yakyegamba nti mutye because we are not only going to talk to you but to do what but we shall crush you. Omuntu omukurashinga oba okozeseze abaki naawe bwowulira omukazi bwawulira kati mukyalina nti bajja kuba betenta naga nti mundeke nakalulu sijja kuwa nebo omubuuza nti kati bakuleka okola eki nti abasajja lwaki temubaleka mwagala tukole ki lwaki temubavaako mubaleke kutya akumuteekamu apututudde. Alex Mukulu ku myaka 72 egy'obukulu avudde mulamu bw'ensi eno era bingi ku bigambo byazze yagenda maaso n'okubeera ng'ayogera kwe kuli okubeera ng'akubiriza abantu naddala abakulembeze okugenda maaso n'okubeera nga mwanattu bafaayo nnyo eri abo be bakulembera okwewala okusiga ensigo ey'okutya nga bano abakozesa statement ezigamba I will crush you, I'll crush them njabba metenta ebintu ng'ebyo oba oliawo byongera okuba nga besiga ekifaananyi ekitali kirungi. Alex Mukulu takomyewo wabula ne bannaddiini bennyini agenze mu maaso n'okubeera nga abakoonakona agamba nti mulekerawo okubeera nga mwanattu mwebuzaabuza ng'omukadde anaaba wabula ate ne mugenda mu maaso n'okuba nga mukola ebyo ebinyigiriza bannayuganda ffenna nga bannansi tuyina omugabo gwe gumu ku keeki eno oba gye tuyinza okuyita national cake era bannayuganda basaanidde obutatya n'obutebeeramu nsigo eyo ey'okutya kubanga buli lwebeera mu bo mwanattu bayinza okulemererwa abuuza mwani abawa olukusa olugenda mu maaso n'okuba nga mutiisa bannansi ababe bannaddiini. Ono nno Alex Mukulu nagambye musajja aterya ntama bwe kuba kwogera kintu wakyogera lunwe era n'avaayo n'agamba nti kino si kiwagira era kineno si kituufu. Uganda egenda kusubwa omusajja enjesabiggo, Uganda egenda kusubwa omusajja atawunyikamu abaddeyo omusajja ayogera era omusajja asimba ensonga nga tasobola kubeera nga agivaako. Rest in peace soldier, rest in peace Alex Mukulu. Uganda will miss you era ojja sigala ojjukibwa mu Uganda n'ensi yonna otwaliza wamu. Njagala owulirize ebigambo bino, wulira bulungi. Banna tutikkulwe tutikkule n'abalala n'abalina obuyinza oluusi beetaaga okutikkulwa, beetaaga obuyinza okubatikkulwa
babeeko bawummuleko kubanga nabwo bukooya nabyo bizibu so n'abantu bennyini mulina okufaayo ani alina okutikkulwa embeera ye. Alex Mukulu ayogera ku bakulembeze ababadde mu buyinza okumala ebbanga n'agamba bannange mulina okutikkulwa era mulina okubeera nga buwummula bwe buba buyinza balina obubatikkulako ne mubukwasa obulala. Alex Mukulu agamba nti bannange naazina obulungi agira n'ava mu ddiiro naye mmwe mwakula mutya bagamba nti mmwe bazinyi bokka baliwo nga temusobola kubanga mukwasa emigigi emito egizze. Nkugambye nti abadde musajja ateerya ntama. Wuliriza ebigambo bino. Nkugende bannaddiini teyabatalizanga. Wuliriza. Abasumba abamu bamanyi okubuulira enjiri nga batteeka okutya mu bantu baabwe be babuulira enjiri. Era congregation ekulembeddwa ng'eri mu kutya etera nnyo okuwaba. Bw'otookole kino ojja kuba kino, bw'otookole kino ojja kukola kiri, bw'otoosiga tojja kuba kino. Mukama agenda okukubonereza. Nedda tokozesa bigambo ebyo. Amateeka weegalira gaawandika mu bigambo ebituufu byago. Naye leka kuteeka kutya mu bantu. Lwaki? Kubanga okutya kuva wa Sitaani. Abantu batutaddemu okutya, tutya okwogera, ne bw'oyogera ng'abantu baga nti ye ggwe obadde ki? Tebaakukwata eggwe. Abalala bakuviira n'okuviira batya. Condition to fear. Twebuuze ffenna buli omu w'oli nti ebintu byenkola mbikola lwa kutya oba mbikola lwakubanga bye bisaanidde bye bigwanidde akanyamberege ke tulimu oba akatyabaga ke tuli. Ekyo bwe kinaavaawo mujja kulaba abantu nga bayimirira okwagala eggwanga lyabwe nga bamanyi nti tewali atutiisa, tewali ali ready to crush us. Okunako kutya nja kukuba isala wano olabe nja kukuba. Omunayogera ekigambo eri mu kyalo waliwo akavubuka ggo nali bagambako go googera ebintu na bibi nnyo nja kutoba. Abantu bannaye omuntu wengenda okulwana naye agenda kukola ki? Nti agenda kutoba. Akuteekamu okutya olw'ekigambo kyakoze eki. Ne wagambye okusala tosalawo. Ebigambo ebyo ebizibu n'amawulire gaffe ge bikozesa lopo, slapsi, slamuzi. Manya ebigambo bizibu nnyo bye bakozesa bamwe bikambwe. Rest in peace Soldier Alex Mukulu. Lunaku olwaleero bambi entamu ye evunikiddwa era ajja sigala ayogerwako ng'abamu ku basajja abaali ab'amaanyi, abasajja abaali abateerya ntama, abasajja abavaayo ne boogera ku ebyo ebiruma bannayuganda, abasajja abavaayo ne babimussa eddoboozi lyabwe eri ebyo ebitagenda bulungi naddala mu nsi yaabwe. Alex Mukulu ebyo byonna ebigambaze nga abyogera era ng'ayogera lunwe ng'agamba bannaddiini mulekeraawo okusiga ensigo ey'okutya mu bannansi. Temubatiisatiisa nabo bannayuganda ng'abalala. Bamubawulirize, mubawulire enjiri naye temubawulira njiri ya batiisa bw'otawaayo kya kimu kya kumi Katonda ajja kukola bw'oti. Bano abakulembeze baffe abajja ne boogera ebigambo ebinene bwe biti nti agwe bw'otakole bw'oti bajja kuwamba drone zinakutwala n'ebirala okusiga ensigo ey'okutya n'ebirala ebiringa bwe bityo nti Alex Mukulu omukululo gwe gugenda kubeererawo emirembe gyonna kubanga bingi byakoze byayogedde era nga byo tebigenda genda maaso na kubeera nga ate bivaawo. Kakati nno ebyo bwe mma bitadde ku mabbali olunaku olwajjo King Saha yagenze maaso n'okuba nga settinga record ekkololo yajjuzza n'abamu abantu ne baddayo nga tebalina waakutuula. Wabula Saha yaperforminze n'akkiriza n'alaga abantu nti he's another class above.
Saha ya performance bulungi and that was really a massive one. Olunaku olweggulo era Kololo. By the way, Kololo asked for water. Thank you so much Saha and Ugandans, thanks for supporting Saha. Kuba abantu bangi bavuddeyo ne bagenda maaso n'okubanga batendeeza ne bagamba kana akasajja kayimba. Manyika miliyoni yabagamba nti Saha ayimba nga muzimu. Kakati Ruzi Abraham yavuddeyo ku mukutu gwa X n'agamba the working Saha is performing at Kololo. Even the street lights are dancing. This man is now is not singing. He is doing national service. Kati Dr. Lawrence Muganga n'agamba King Saha, you were born to win. Kololo was packed and you gave that crowd a night they will not forget. You hit the mic and let the music flow. Still, the king of entertainment. So proud of you, my brother. Dr. Lawrence Muganga. Bwebaka bweyaweereza Mansulu Semanda. Anyway, kulwa Katonda n'ensi yange BTN Media Beyond the Newsroom gwe mukutu kwoli. Bye bye. Tusinkane mu mboozi endala mpitirivu zetugenda maaso n'okubanga tuleetako teeko okubanga twogerako. Nze Deni Beyond the Newsroom gwe mukutu kwoli. Bye bye. Beyond the Newsroom, where untold story is revealed.